mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle amannya zisigabwa mu Rashid. Waliwo omusomesa ono yakwatiddwa agenda maaso n'okubeera ng'asobya ku mwana wa myaka 13. Ate n'omuyizi owa senior 3 ono yakwatiddwa oluvannyuma n'okubeera mu ddiiru y'okufera omugagga w'omu Kampala obukadde 10. Kalutandikireko saidi za wali mbali eno waliyo essomero eriyitibwa Nabuyungo Primary School. Essomero lino eno alikulira ye Grace Kabuni. Grace Kabuni ono anonno byamuweddeko okuba nti omusomesa we amanyikiddwa nga Stuma Joel yakwatiddwa poliisi ku kigambibwa okuba nti abadde ng'asobya ku mwana araneetuka. Omwana ono tetugenda kwogera amannya ge naye nga eyabadde ng'akola kino ekikolwa ye Stuma Joel. Ono yakuddwako omusango munnange era guli ku file number 297 kasaze 2023. Kati omwana bategedde batya nti nno ono yabadde ng'amusobyako. Munnange abazadde mukazi akazi omwana jukira bana abaana abato era wabanga abadde asobezebwako embeera ze zikyuka na buli kimu. Abamu asobola n'okuvunda wansi n'atandika okuwunya. Abalala asobola okubeerawo ng'abeera mu birowoozo ng'alina n'okutya mu mutima. Ono yageze maaso n'okubeera nga ategeeza nti omusomesa we Joel yagenda maaso n'okuba ng'amugamba nti buli lunaku lw'oba ojja ku ssomero olina okkeeranga ku makya nnyo. Classes bwe zibeera zitandika 2:00 by 1:00 olina okubeera ng'otuuse wano ku ssomero. Owulidde nti ye Monster ampulidde. Munnange olw'okutya okungi omwana ono teyajemera musomesa kubanga jukira babatiisatiisa amugamba nja kutta n'omala oyogera nja kukuba nja kutta n'ebirala bwe bityo abigenda n'ebigenda mu bwongo bw'omwana oyo najjula okutya mu mutima. Nalowooza nti omusomesa ono kyaba amugamba ebyaddala nti aba asobola okukituukiriza. Kati waliwo mbu omulundi ogumu we yajja ekikeerezi omusomesa n'alema kwejjirako ye era mukolo mu kiraasi yamukuba kibooko ezaajula n'okumutta. Yamukubira ddala yava kasonga katono nnyo n'agamba nti gundi lwaki wakoze booti ne booti ne booti n'amukubira mu lujjudde okwo kugatta n'okumutuusaako ebisago nga akozesa omuggo gwe yali akubisa omwana oyo. Mu mbeera bw'etyo kati omwana ono n'akitegeera nti bwe ntuuka ekikerezi omusomesa ataama era ajja kunkuba n'atandika ng'okukeera. Ono abadde nga tayosa buli lunaku ng'ateekeddwa okukozesa omwana ono muto w'emyaka 13. Kati akodde essomero lino eno omukyala Grace Kabuni ono yagenze maaso n'okuba ng'agamba ye abadde takisuubira nti omusomesa we Joel ayinza okukola ekikolwa ekiringa ekyo. Naye era n'agamba nti nno bo nga baabasomesa singa omuntu azuulibwa ng'abadde yeenyigira mu bikolwa eby'okukabassanya abaana b'essomero nti ekisooka bamuggyako ebbaluwa ye ey'obuyigirize ne bagisazaamu, ey'obusomesa ne bagisazaamu nga takkirizibwa kuddamu kusomesa walala wonna. So ng'ate amateeka ga gavumenti ate googoogera kirala era ono kye mmanyi ayinza osimbibwa mu mbuga z'amateeka n'asalirwa ekibonerezo ekizito ekisava. Kati kiraga nti era omusomesa ono abadde ng'asomesa ekibiina eky'omukaaga n'ekibiina eky'omusanvu nti era waliwo abaana abalala baabadde ng'akozesa ekikolwa kye kimu lwakuba bakyagenda ddala maaso n'okubeera nga banoonyereza. Era nti tekikoma kwono musomesa Joel wabula waliwo n'abasomesa abalala mbu ababadde beenyigira mu kikolwa kye kimu era kyongera okulaga nti ono omwana ono ebikolwa eby'omukwano abadde abikolera mu woofiisi ye. Omwana nga buli ku makya ayina okuyingira woofiisi ye n'amutuusaako
ebikolwa ebya oba ebyensonyi. Kale mumbera bwetyo bwetyo ebibadde side zeyo Nabuyungo a primary school Mbale. Kati waliwo omuwala wa senior ya kusatu. Omuwala ono wa senior eyo kusatu abadde nakabinja kakolagana nako gada masono okubeera nga babba abantu. Omwana gwola batudde kweye motoka ya poliisi nga asembye eri yoyo omwana gwe twogerako abadde enyigira ne banne oba ayadde beekobana ne banne ogenda masono okubeera nga babba abagagga sente. Kati ono nno CPS eyeyo ekamuli yageze masono okubeera nga ebayoola. Era waliwo ekibinja ekiri side zeyo enawanyago nebusajji oba nebuwaji banonno nga bafera abantu babaguza ettaka eri ekiwani ne babalimba limba kosa no bagamanti bagenda bawa dola. Ono nga muyizi Kamuli Community College akanyiza kwesesasesa kwemola mola nenga baba poliisi bamutadde dakabangali. Kati okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu bitundu byeyo e Busoga North abanyikiddwa nga Michael Kasada yagambye nti era waliwo n'omukadde omulala ono yali mulema era naye bamufera ne bamugamba nti no bamuguza ettaka okuli emiti nga lino yaligula obukadde 12 kyokka we yafuna ka mashini ajje emiti ginene agisalemu embaawo ate ne bamugulako omusango ku poliisi nti asalimbira mu ttaka etali titi. Kati ono omugagga gwe babadde bafezeeko obukadde 10 bamusuubiza ne bamugamba nti nno leeta obukadde 10 tugenda kubeera nga tukuwa dola. Bo bamugamba nti bakola dola era we bazimuwa nti ziba zijja singa ku ezo sente z'abeera abawadde. Waba bawadde obukadde 10 kitegeeza somuwa dola za bukadde nga 30, 40, 50, 60. Ye yalabye nga talina waafunira bwatyo n'abagamba bano bandibanga bafere era nagenda maaso n'okubanga agende ye Kamuli n'aggulawo omusango n'agamba nti bamufeze ne poliisi yasitukiddemu okubanga ekwata abantu abo okuli ne student w'essomero. Nonno mu bitundu byeyo Kamuli babatuuze ne basente balaga nti nno omuze ogw'obufere eno gye guli mungi era beewuunya omuntu gwe bafera nga tamanyi nti nno abafere beeyo bafera mu sitayiro abwetyo. Kwegamba ndowooza abatuuze bonna bonna bakimanyi nti kasita omuntu okubira essimu ng'alina koodi gy'ayitamu bweti ne bweti ne bweti olina mmanya nti omufere. Kati bakwasa abo abatabibeerako abatabiriiko abali eyo kati nga bano abali e Kampala aneewalala bwe bali bagenda maaso n'okubeera nga babafera ne babayingiza mu kitimba okakananga bambi baddemu akasente kaabwe nga basuubira nti kagenda kukomawo ate ne kafiirayo obwe katyo. Kale bibadde eyo Kamuli nze Sega wa Murishiti.